Tessa Films, Promise Movies. Samantha, yayambanga, buligwe yalabanga yayamba. Samantha, yesiganga, buligwe yalabanga yesiga. Samantha, buli kyokola kimala ne kikuddira olwo ne wejjusa ekyakutuma kyosiga kyokungula. Samantha, buli kyokola kimala ne kikuddira olwo ne wejjusa ekyakutuma kyosiga kyokungula. Samantha, okwagala ebintu by'otakoleredde eyo y'ensibuko ya sitani, y'ensibuko y'omutima omubi. okwagala ebintu by'otakoleredde eyo y'ensibuko. Samantha tugende bambi kati ndowooza nyiizo mwana wattu oba kati ali Samantha tugende. Naye nga Samantha teweeraliikirira. Adda atya okugamba mbuno omukazi wange mwenzi gwatakwatiyangako mu bwenzi gwatamanyi na kumanya. Ate sema n'ekirala nagamba goberera mutima gwo. Gwe guliyo omuntu we gwagala gw'oba oyagala. Yes, sisa olwaki tanvaako. Buli ssaawa nambeerako. Kiki kye namukola? Lwaki tanneesonyiwa? Sigamba oyo liita. Oyinayo sista w'omulala? Naba sista bangi lwakuba tubeerako awo wasenga. So oyo liita. Ono mulala. Naye munnange sema, goberera mutima gwo. Bajja kugamba ebigambo bingi. Naye goberera mutima gwo. Salawo nga ggwe. Towuliriza bigambo by'Abaganda, bo towuliriza bigambo byani. Yimirira ng'omusajja gwe salawo nga ggwe ogende maaso n'omuntu gw'oyagala. Nze Letisha wammanjagala gwe. Lwaki baagala okunnemesa? Anti buli wono oba nti kituufu onjagala. Naye buli wono owulirizanga ebigambo by'Abaganda bo, naawe oyinza okutuuka mu maaso eyo n'otondowalira n'okireka. Anti nze sibiwuliriza banneesibako n'obiwuliriza. Bansanga awo sinza abanoonya mbu baŋŋambe ebigambo byabwe. Sema mbadde njagala ogenda obuuze ku maama wange olabe ne ku mwana wange kuba gye mbadde nva obabuuzeeko olabe n'omwana wange. Kyawe tuyagala kulaba mami wange. Letisha, ebintu by'okulaba abazadde tebiba byakupapira. Omuzadde yayinza okuba yeetaagayo kasukaali, amafuta n'omugaati ne kasukaali ate siri mwetegefu ssaawa zino. Kati olabye otya tunadde olulala. Sema ogendayo obugenzi wali ne tubabuuzaako bo tebagambe nti batwalire sukaali batwalire mafuta bayina. Nejese ogenda obabuuzeeko olabe ne ku mwana wange. No, si kyangu nga wookiraba naye bajja kunteeka mu kifaananyi ekibi ekitali kirungi. Kati tuba tukola engeri gy'obadde ogenda. Tugendere ddala tulinye takisi tugende ffenna. Zimbire wali. Saidi ki? Kasoza akakatundu. Wali saidi za wali. Naye shoka wetunulire. Gwe muli olaba ngokuzimbira awo kyekisinga okuba ekirungi. Oba wali. Ndaba bitono. Neze ndaba saidi yeno neri olabe eriweesinga obulungi. Bw'obeera wali olengera ennyanja. Ne wali iri sokola iri wali. Ogirabye. Okay. Waliwo ojjukira n'emiti ensozi. Uli ekyakyobola kyenkwagaliza. Ndagala nga tulina ennyumba yaffe ereredde. Katonda tusaasira tuweeyo obwana bwaffe bubiri. Hani nze njagala omwana ogwo. Mwana ogwo. Tulina ofuna akaana akawala n'akalenzi. Nga bw'otambula n'akalenzi, otambula n'akawala. Lwaki nze sitambula n'akawala? Anti kakati bagamba omulenzi asera na nnyina. Akumanyi ngomulenzi asera na nnyina. Tewaliyo muzadde mukyala kalinze kambeko kyenkubuulira. Omanyi ebbanga limaze nga ndi singo. Maama wange yadde nga nteeka ku pressure ngamba naye wiki kiki sikutegeera. Ye tugendayo di by the way wangamba okuntwalayo this week nga tetunnagendayo. Twali twakyogera ku weekend. Yes, wangamba nongamba tugendagendayo. Tusumbuwa. Tusumbuwa ibadde. Oba nalabika kyazala kyemmanyi ku Maama Richard kasita oba nga
onyumye kati munayambala ntya just atuba nibula bodi nibusula sisobola nibusula ko tuzi kaleso ogenda omusinga natayina buzi meze naina kwemola era de mami tebe tabyagala ayogera luzungu wa mulembe gwawe buhelo kahelo ndowooza onimba mali nsaba tunene kituyinza okukolera obulamu bwaffe kyo kituufu omanyi butya bwe nkwagala sibwe kiri ebbanga lyetumaze si ddene nnyo nirimala okulekakasa omuntu nti omwagala era nange nkwagala ekyo nkimanyi ekyo nkimanyi kakati ebyaddala ku nsonga y'omwana tufuniyo obwana bafooba ekyabaana naye tusoke tulindeko tukyogerako kati osoka kusoka kukyala waffe nonyanjula laba akanyonyi ako oli busiru otisiza abadde banyobaki akanyonyi ako katonda nga ke kamu ku bitonde ebisinga okulagika newaako omukwano kenko kati nze ako kanyonyi nze kasajja kati ako kasajja kasajja akakazi naye kanzaako nzaako kale katukirize kakati kagambeko kyembuuza Nankya oli sister wa Namata lwaki toli fane gwe toli that charisma not that charming kikyotegeeza hani yapisekawo netugende ewaka alina emboozi gyegere nga oli omwana wakiki alina ebigambo omumboozi eyanyumiza mwawaddemu ebigambo bisobola kwerabira oli omwana Namata Katonda yamuwa ebigambo omwe bwe yagambye mukale kubyewo ekigambo ekinene nange ekyannewunyisiza Richard lwaki we wali onoonya Nankya kale singa omukisa gwakwata muze n'osangaza omwana alina ebigambo oli kikati gwe munaye tolina bigambo bingi kiki darling hani Namata yakuyise ne mugendawa nagenzeko ewaabwe yampereza akameseji aba ayagala kwogera muko nange ate ekyetaagisa ki nensambyasambyako nenzirukao hani wange obulamu bugamba ki obulamu tebubadde bubi oba obugamba buti obulamu si bubi naye Sema lwaki tokyuka okuze otegeeza ki bamanyi nyinza okujja n'ongamba nti oba bumanyi nno Jennifer nasenguka neera wooli weewo ebintu by'olina byebyo senguka otegeke ofuna omukazi owasi Jennifer gw'oli mukazi gwe bakolerera bukolerezi buli kimu osanga kiwedde naye nze ndi musajja buli kyolaba wano ntuuyo zange nnyabo tewali kye bampa buwi era buli kyolaba wano kye nasobola okufuna bw'oba okyagala kyagale bw'oba tokyagadde bireke bino bye byange nno naakugambako taba mubi nze nkugambako sigambye nti babikuwa buwi nga bwe wasobola obikola fuba nnyo okole otereera ofuna omukazi owasi ye muli biki ne mukazi wo mukazi wange ngenda muwasa era twateredde bulungi just gwe yabadde ansumbuasumbuamuko oŋŋamba nga waali omwezi ekitali kituufu naye tugenda kwewasa era ngenda muwasa essaawa yonna ye kambuuze gw'oli biki ne bbaawo ebyo bireke naye Sema bba wange twaddawo ebyo byaffe ebya bulijjo tukyankalana ne tuddawo gwe bw'olaba nga nvuddeyo manyamba nina kyenjagala atereeze mwazzeewo naddayo tewali nnyo nsonga eŋŋaana kuddayo naawe ekyo nno kizzaamu amaanyi naye omusajja oyo mukwate bulungi abasajja tuli babbula Sema wanani abulirira ani nze akubuulirira abasajja tuli babbula omusajja wakwatye n'akuteeka mu maka ge toddamu mugalabanja mpulidde Seba ebyo byogira n'otayagala mufumbira n'otayagala kufumba emirimu ne gikufuukira emirimu eri ebyo byonna bikomye naye lwaki owuliriza oli okimanyi ebigambo byayogera nawe byoyogera oyinza ogamba obimanyi nnyo anti kyusaamu naye lwaki nze temumpuliriza tetukuwuliriza gw'omanyi genda kubeera wasengaawo olina omulala
Era yaliwo era gye nina okgenda. Naye ate wasenga toddayo. Kati gwe ng'ani angoba ewasenga wa? Nze nga muganda wo. Ebyo tubireke Sema, ensonga endeese. Senga mulwadde. Senga mulwadde. Kati ekibadde kindeese nga njagala twesonde tumuwe ssente agende mu ddwaliro. Eyiye. Jennifer. Temuddamu kuŋŋamba ku ssente. Namata yakuyise ne mugenda wa? Just yampereza ka message. Nangamba njagala tuwogeremuuko konzi waka nsambyako nengenda netwo. Tewadi kyamaanyi just try to nyambu nyamya. Hani nokwata kubo nogende wa Namata. Waliwe twagenda luli. Hani kyatandise. Yabaddawo ampereza ka message nenzirukawo. Hani Namata tewamulabira kunze. Bwe kiri. Ate yakuyisa atya nga zisiriiko. Omweraliikirira. Hani nze ebyo sibyagala. Nawe vaawo lavo. Katimbuki. Ebyo sibyagala. Nakweza message n'otangamba nako. Wadde oli mubi byongaddisobola. Wali nkubidde ku simu ogenda otya toddamu. Ensobi wame yakoleddwa. Sorry. Tofaayo. Tewali kyabaddewo naawe. Tewali kyabaddewo. Kati mbuno ki? Bubu. Mugero nyizi. Nyiga mangu. Nze era nakimanyirawo. Ekyaki? Nakimanyirawo mboyina abakazi abalala. Kati huyo oyagala Namata. Njagaza sister wo. Era omwagala olaba akutte kubo n'ogendayo nga simanyi. Manyi biki bye mwakozeeyo. Leka njogereko. Manyi biki bye mwakozeeyo. Tewali. Mwababaddeyo ababiri. Tewali. Nze era nakimanyirawo kati huyo yagamye n'okugamba lwaki tewasooka kusangayo. Tewali kye twakoze. Nothing at all. Hani tobiddamu nze ebyo sibyagala. Kati huyo oyina Namata kati ndooza Namata kati. Togenda yeeyo nani? Naawe leka. Kati no muleete ewaka. Twabadde tunyumya mu. Muleete ewaka tufumbe babiri nkimanye. Oleme tandika kukutabu. Totuuka yeeyo hani. Nankya. Muleete tubeere babiri. Olekerawo okukutata okugendangayo. Muleete tubeere babiri tumanye mukati oyina abakazi babiri bali mu nnyumba emu. Okusinga wonna okukutogende wa Namata. Tomwagala oyagala kwegana. Namata. Tomwagala. Mwabeweereza bu message ne mwekubira n'amasimu n'otukanogende uwe. Mpandika message nga jangu. N'ogenda ssebo gwe atalina byakukola. Tugambe mugoberawo otayaya butaye tosobola kutuulako waka. Kyeki. Nali ndowooza baganda bameka gyendaga. Tabamanyi bato. Muwase nze ngoba. Nawe hani. Nedda muwase. Ate nze nakimanya. Totuuka yeeyo. Nze nakimanya. Kale. Ensobi gye nkoze ndowooza kukunyumiza. Kati mukukutirenge. Nsonyiwa. Nokola obwenzi bwate nojja n'obunyumiza. Nokola obwenzi bwate nojja n'obunyumiza. Si bwenzi hani. Basajja bannange munjulire. Kyobola nga nze n'ebyabasajja nali nabyesonyiwa. Si bwenzi hani. Nze nali nabyesonyiwa. Nsaba kunsonyiwa. Anti muwase. Kireke ekyo. Ntegedde obuzibu bwenkoze. Ngoba. Bambi kireke. Ngoba muwase. Kireke ekyo hani. Sebo ogenda mayumba g'abaganda bangenzi baganda bo bameka be nali nkwataganye nabo banoosaba nga ndi waabo. Nsaba kunsonyiwa. Shi. Tokiteeka wala. Gende wa Namata. Gy'oba osulalee. Hani tokiteeka wala. Ate mama temwapangisa ennyumba oyinza n'okubaawo mwagulawo ewa Esther nga we musungu. Yo buviri nga bukaluba wafuuyeemu biki. Bonga bunya bulungi. Genda obuze Namata ye Namata teyasula. Nawe. Ne Namata naye yasula. Talina nviri. Talina. Biri ebigundi biragwa abantu. Oyagala abakazi abaddugavu. Nze ndi mweru n'esonyiwa. Nakamala wano tuula ssente n'enziwa ssenga. Ate kati oŋŋamba otya mbunna era nziremu ntoole. Sema, bw'oba watoola ssente watoola za bulwadde. Natoola ssente ogamba buli ssente gye nkwatako egende ku ssenga. Sigambye nti buli ssente kino tukikola mu mutima mulungi owulira. Naye saagala kukaayana naawe leero. Njagala tusonde ssente senga agende mu ddwaliro. Leero sigenda sonda. Nga lwaki? Nsonda ssente nnyingi. Senga muwa ssente nnyingi. Mwegatte gwe ne Lwita nammwe mutooleko. Kyogamba buli ze nnaakolanga nga nziwa ssenga nze seezimbe nze nga nze. Sema okimanyi bulungi senga gwe twasigaza ye yatukuza.
wano okumutwala mu ddwaliro okumulabirira kye tulina okukola ng'omusasula. Anti kati nze ntodde ekimala nammwe mutooleeko. Ky'oba omanya teri kimala ate ku ngeri gyali omulwadde oyinza okuba watoola ssente ng'oba otoola kyakulya naye essaawa eno nkugamba bulwadde. Anti bulwadde gwe toliiwo Rita taliiwo mwekwatekwate mufunemu kye mufunye mutwalire ssenga agende mu ddwaliro naye nze mubingi gyemu omanyi ssente ze nnaakatoola. Tewayita wiiki nga siwadde ssenga ssente. Weekwate ne Rita muwe ssenga ssente. Ye n'ekirala Jennifer mukazi wange muleke mwesonyiwe toddamu mwogerako ebyomwogerako. Nese muli bulungi tuli ku nsonga ya ssenga kubeera mulwadde oleeta nsonga ya ye mukazi kyoyo. Mukazi wange tomumanyire ki? Lwaki tondaga ku bifaananyi ne mulabako? Lwaki oyagala omulaba? Njagala kulaba kuletisha oyo gw'owaana mu nsonga eno gye tulimu eya ssenga. Oli mbega tuuka ekiseera omulaba ojja mulaba naye kati tekinnatuuka ekiseera ekimulaba. Kansuubire ekyokwekereza bwe kirivayo tekiri tutiisa. Ate batiisa ki? Ate otandika okujeregerera gwe nkulaba gy'olaga. Lwaki toyagala mutulaga bw'aba takusaba? Lwaki saagala mulaba? Ddembe lyange. Eggwe? Ddembe lyange. Sema ggwe. Kati gwe lwaki otambudde n'ebbaawo? Omumanyi oba tomumanyi? Mumanyi. Nkugambye Letisha nze mumanyi? Kati ky'oba omanyi ojja mumanyi. Sema kino sijja kukoma kigambo. Funayo omuwala omulala. Nagamba abo ba Letisha baba benzi. Funa omuwala omulala. Naye ekyo ekigambo mbadde nzijukira ng'eyakiganye. Naye olowooza lwaki nkiremerako Sema? Kireke. Erinnya Letisha lyakola ki? Ojja kwejjusa. Namata ndi munyivu. Ate kukyaki? Namata ndi munyivu. Kukyaki? Namata otandika otya? Anayitukira ku nsonga. Otandika otya? Namata otandika otya? Kakati oboggoka etukira ku nsonga. Namata lindako. Oli muganda nga toli muganda wange. Ate nawe sikyafuuka kibuuzo. Buli we tunaaba tufunyemu obutakanya ng'ombuuzi oba ndi muganda. Akati badde njagala katwe tubanga tuli ba Luganda tukome kuba ba Luganda. Aba kivaawo kiveewo kati ongasa kinnangi. Mu basajja bonna abali mu nsi ogenza olaba nga wange gw'olina okukwana. Baawo kikubo nno olina abasajja banjaani. Namata tolina ky'omanyi. Ate kiki kye nnakoze nze Namata atali mu mukwano? Ricky biki bye wamugambye? Ricky ki? Namata n'osituka n'ogamba bbange ligambo nga singa simanga okusanga mu nze singa yasanga mu ggwe. Ebirala byonna byonna tugatte naye ku musajja nze sigatta. Kale madde manyi nti bbaawo alina amagezi n'ekisajjasajja yebino ebimala gakula naye nga bikuze muwawa. Namata teweekaza. Namata teweekaza. Namata weesonyiwa omusajja wange. Nankya oba ndaba nsobola okwagala bbaawo. Omusajja wange. Lindako bbaawo omwagaza ki? Kyekyakujja kayunga. Kalungi ki kayina oyo? Kyekyakujja kayunga. Nze nadde balina ebintu byakusaaga ebintu ebiri siriyasi. Nze Namata nzijjawo obuvumu obukwana omuntu. Gwe Namata saagala weekaza omanyi weekazaakaza nnyo. Bwate weekalizaakalizanga kujjako. Kati gwoba nkugamba ki? Saagala weekaze. Omusajja buli kimu yakiŋŋambye. Buli kimu kye wamugambye yakiŋŋambye. Kati waba buli kimu yakigambye ate kati nze wange ononayo ki kuba buli kimu yakigambye. Namata otandika otya okuyita bba wange wo n'omugamba nga nze simayanga nga nze okusanga nze lwaki tewasanga mu ggwe n'omugamba nga nze simayanga olina okwagala sisita alina okwagala mutowe. Bannange Nankya wanyanjulira omusajja oyo nali muyise ewaka twongere okwemanya. Namata oli muzibu. Ate obuzibu ate wandinjagadde nnyo kuba oyo omusajja nayogedde naye ebintu bingi nnyo. Namata tukole ekintu kimu. Namata weesonyiwa omusajja wange. Sirina kye mwagaza. Ebirala byonna byonna tugatte. Weesonyiwa omusajja wange. Naye oliera wababba wange. Wange nga nze funa owuwo. Amazima ga Katonda muguna nti sirina kye njagaza Namata bbaawo. watandika ddi okwekwanira abasajja nali manyi kyakoma kujjako. Kati kale nteeka kati newango nnumbye eyo newango omulumbye. Kati owo omwagaza kyalina kalungi ki? Nze nno tugenda kukolagana. Kibba kyo kisiru. Sirabangako kisajja kisiru ng'ekikyo. Ebintu byetwanyumiza ababiri. Munnange Namata yankwanye. Kwe bayita okunyumya. Okwekwanira omusajja wange kwe bayita okunyumya. Nze ntandika ntya okwana omusajja? Manyi n'ebigambo bye bakozesa nga bakwana. Gwe mukaba. Gwe mwenzi. Ebyo gwabisobola. Kaakati Namata nno twawule. Nze nkwatira ku musajja nze ne waba mmange. Ne wabeerani aŋŋambira ku musajja twawula.
okola kimala ne kikuddira olwo ne wejjusa ekyakutuma kyosiga kyokungula. Samantha.